bega danga ebagala buvunanyizibwa kazi abana bali aba abana bana ate kigambibwa nti waliwo omusoga agenda okuzaala alindirirwa omukazi yabyogera omukazi yabyogera yennyini ayimuka netamuwa tamalako bulungi bulunoka yetumumanyi tamalako kati buluno bamwagala lwa ndabikaye bulungi nokuba nti celebrity ekyo kyokyokyoka nekimwagaza kati ebirala yagenda okusanga ng'ate bifu ebirala byonabina nga bifu nga talinamu maanyi waddakiika emu nga wasaakaatidde taata mabira omukazi n'agamba kati nkole ntya galina kgenda mu maaso nayira kuba nti bantu bagaggawadde olw'ebifo byekyamunaye ngaetafunangaye wadda omusumali bwegutyo akalabo nti bakamuwaddeerwa bifo byakyamu tasawanana kunaaba kwata bukwasi mazzi ati n'akubayo ku byata nga wayogererako ebigambo ebikoli makale maama wansala bulinokewe yalaba nga tafunyeemu mumu basimaati waya bwe n'asala wabwake neerabira nti nno agenza okubwaka ng'eri aleseeyo ki olubuto ebigambo byeyatadde mu luyimba yabyeyiiriza n'alaba nti nno bisaana ndowooza okuwulibwa mu bantu tebirina makulu kubanga olwedde omwana we omukazi kitalirwedde kujja mu lubuto kati omwana kyogamba taakule tawulire nga wagamba mama we nti nakulyako nakuwaako ekyo kyenyininyini kiraga ti nno omusajja gwe balinga bawasa nakuwaako omukazi yalina okuwa so omusajja naye gadyo buluno yagambe nakuwaako era nenkuwaako byabwongo omukazi akulabiridde akuwa ssente ate n'omwana oli mumwegana era n'omwana yabamulabirira bakuwa sene n'omwana bamukulabirire bakulabirira ng'omwana kati olabe omwana ono alina olubuto atatandisa okwekyanga n'oli omwana yaba akola ki amulabirira batyo obuvunaanyizibwa abakazi obamanyi bulungi nti bo abamu baagala nnyo okuzaala mubasereepa ng'olina okwefaako ng'omusajja tyaa kanyambale kondomu tyaa kabagende banteekemu akaweta obuweta bw'abasajja buli bakasi bano ku nsigo kati amazzi tegajjaayo eno tegasala bulinoka ereeta gateeka mukaweta kubanga buli mwana aba tamwagala ate era tagalina ataagalina era tagalina aba muteekako akaweta kubanga tayitiriza ozaala abaana beyeegaana wabula tulaga oli emimwa gyona giwulubadde tasasobola nakuba kiisi buno obuwala obuzunguzungu bushira obwagala okukomba buli wamu kalinga nnyana kakukomako ne mu nnyindo ennyindo zona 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 bazaabiza takyasobola okomba emibwa ate kulunedi gwosinga okunenyamuka obwavu bwe bumutawaanya obwavu bwe bumusumbuwa kubanga era gulunedi anti era bakazi emwero alinaka eri mumannya ge nze mpa bwi namba ya motoka nkubulira amannya mweri bali bafumbira bufumbirwa bebafumbirwa beebo ecupa esobola okukwata awabi yamukubye wano esobola omukuba eriiso alaba omusajja alabika obulungi nga lekimaani nadde waliwo yamuyita kkoni wabeera oweeriiso effu ate sheira aba akyali mulikamumuleka bulesi agoba bugobi genda ko ne kafuna ate omusajja omulalanaye nga nekasheira nokaleka kalungi wansaawo bweba akutebereamu wansaawo kalungi ate kalimu olunyalwanda luli tatawako munyalwanda tatawako munyalwanda wansi kaleka kalungi bakakaanira nnyo godispan bamugobakaawo nekakati akyatambula ayogera yekalinga mulalu bagoba genda yajjanga ayina ssente talina wadde n'ekikumi ali mukumalira abantu obudde nebagoba nekateekawo omulala abasajja baliwa nebweru babonaabona bakaizi bali bwerwawo babawasiza ddala balina abavubuka bava e kampala nebagenda era emamu amerika babawasizaawo tomumanyi gwali naye ali ku bufumbo obwedde ebirimu lwakuba kawundo kakuba edinisa yeyesalirawo tebakyala baboogere masende oyo obufumbo bwalimu obumanyi yava eno nga yamaze n'okweyerusa alinga mukazi katongole omutongole omuntu yekka ekka alemeddwa bulaaya ali okukulonane mayinja yagenda mukadde ania n'amuwasa azimbye amatama yenna abeera wamutakola alya buli mmere amatama gamuzimbe mayinja azimba bukyabeera mu uganda sente zalina nga muyimbi
Sete aina yeye mukazi we. Anti gambi tasobola bufumbo. Yali ekeka tasobola bufumbo. Agenze muka eche yagenze chikuba. Yali myaka nkaga. Myaka ajijawa nawe. Amanyaga jawo yorona dimayinja nawe. Wanda boyiji agwe mukutu yena je sinzira kuba wakaba hands pro life agemanya gange anatera alisaza kuba wakija bwedi kuba wakisa ko mchenja olo andi ne bukenya media anayenga kujikuza subscribe ngatanaba bila subscribe ngeda abo bali kwango tumira hi andi ya watch la kujibu kutwa ngateka yo atendera ikambe dala kujibu like na video eno atese olo kutuka koyo omulala gwe ino kubanga kutukako Mwenye ugambo cha. Nagini, ndiwa nae, mwebali ku subscribinga, mwebali kuuliriza, mwebali kusharinga. Wetulio kubawa uweleza. Amira, tutandike kusonga ya Bruno K. Bruno K okuja, ya nabanga ya yimbie. Uyimba after all the saga yiba deo. Nebya mukazi, itakari mukazi we. Aba mukazi we, aba mukazi we kubanga ya mweba kako. Atali rubutolu we. Buligwe. Buli gwe bakaka wa mukazi wo. Hadi we bakaka ku mukazi. Kati abawo. Zikede singa bade singa bade ebaka ku musajja era ba yeba se ku musajja we. Aba mukazi ato wo mtu watu kiro kwe yambolira. Aba mukazi wo. Omukazi bena byayogera omukuru tayimuka tajira bwati takola na bwati. Ayimuka netamwa. Ayimuka era malako tamalako bulungi. Bulungi yetumumanyi tamalako. Kubanga omukazi awe bawera ababiri abasatu nabo nabagambo oli wa second dakika emu tuyinza kuva ino gamba nti balimba niye wankwaso niye wankwaso ebbanga leryo nali baamala bonna era omukazi era nga abira bafuta anti kati omukazi okwagala Bruno K yamwagalako sente yamwagalako Nchewa maanyiga chisajia. Oyamulaba ya mwagala ula celebrity. Nukula vikobulu unji. Mkazi vitono nyevi wakuba. Mkazi anizo kuwa galo uluwe njalazo. Ulo mkazi anizo kuwa galo uluwe vikomo vino. Ngalaba uliwa kabia wakubo vyamba. Ninge tete vina makuwa. Sile vigendo kusasura school fees. Sile vigendo kuteke mmele kukumeza. Nye mkazi na kuwa galo ulache. Katibununo ba mwagala ula njajikayibulu unji. Nukula niti celebrity. Echo chokachoka na chimwagaza kati bilala yagenda kusanga ngate bifu bilala bina minanga bifu ngataina mumanyi wadachika yemu ngawasaka atide tata mabira ngumkazi na gamba kati nkolentia ngaina genda maso nero bati no maybe Bruno kati ya sima yeli yali nyaba zeka sent dikira yagenda nala geduka ngali judde Nuzo na walanga alaba we nyumba ye ni muroka ye mpya. Walo rusuku. Yagenda okulaba ngati no mukazi ni mugezimu ko. Tawayo bulungi. Naga mabenna bala. Ajja tajja. Bandiridde bwerere. Mali mulimo mukazi. Abakazi abamu tebagala na kunaba. Anaba kene ni wansi yirewe bweyizi. Ngati wali che uchali kimuyambye ko mbulamu bwanse. Abantu bagaga wadolevi fo byecha. Ninga itafuna ngai wadda omusumali weguti. Akalabo ndi baka modela bifo bya chamba akamba sasa wana nakunaba kwata bukasi mazati nakuwa ibo kubyata ngawayogirira ke bigambe bikoli makali mama wansala Bruno K we yalaba sebo ngatafunye mu basmati wa yabwe na sala wa bwa nira bila ndi no agenzo kubwaka ngeri ali seyo chi amana olubuto olubuto atana chakola akirimu akiyimu atena okukuba oluyimba kyamukakkanyiza bakusi yamusetinze ari kati ye mwana muto basetinze mwana ba baby basetinze gundi championi gudo oba champion oba gundi fresh kid basetinze muntu mukulu ndi tokuba oluyimba ndi tokube ne basezo nenyini ziyatademu yaze yiriza olya yaze naki oba na kolansi na Natu buluma tulamu ne vasize buluola ba kolabo abayimbi abasinga vasize bazeyiriza ino kolansi etero kuja no na zene idea balumu ne buluma na tulamu ne vasize kati ebigambo byatadde mu luyimba yali yiriza nala bantu nno bisana ndozo kuli wa mbantu ebina makulu kwango ledo mwana we omukazi sali ledo kuja mu lubuto kati mwana choka matakule ajakula tawuli denga wagama mama wendi nakuli yako ajabi ulira Nakuwako.
Ejo kye nyinyi ni kira kandi no musajja go bali ngaba wasa nakuwako omukazi ya ino kuwa so musajja nika diye buluno ya gambe nakuwako nakuli yako kasata nakuli yako era ne nkuwaho byabongo bwobuna wankoze sa omukazi akulabirira kwa sente ate no mwana oli mumwega nale no mwana abamulabirira bakwa sente no mwana bamukulabirira Na kwenye wakula bidia ngo mwana. Kati ya lebe mwana onayino rubutu. Tatazo kwe changa. Na olio mwana ya wakula chii. Amula bidia. Bati ya bufuna njizibwa. Bega danga. Ibagala bufuna njizibwa. Kati ezo saga. Ezo saga zili mbu. Tuchi alikuoyo mbu. Achari wakazi abana bali hawa. Abana bana. Ate chigambibwa. Nti wali uomu soga agendo kuzala. Alindi bidwa. Mukazi yabyogera. Mukenyo inabwino. Omukazi yabyogera yinyini nyinyi. Yitagala mawulire nenga abinda binda. Sawa yonna. Bwe bantu ebanudde. Sawa yonna. Segedde. Nengo mwana wani. Babunoke. One child. One mom. Mwana omu bana bana buli omu na nani. Yonde mama we. Ne mama we. Kiba kirungi kifaananyi si kirungi. Kitegeeza. Ate olumala n'obeegaana. Kitegeeza nti ozaala tewetegese. Ozadde teweyagalidde. Niba no olumala okukuzalira omwana ate abaana n'obaagala nnyo. Bakategedde ako. Abaana ate obaagala. Ninga mukusooka ni mama w'omwana wo oli bambi yagenda. Era naye waliwo okusika omuguwa. Ekigere bulungi. Aha. Kigeza nti nno oyina abaana bana bakazi banjawulo. Neti ku baana abo tekuli mwana gw'obadde oyagala. Just mwali mwetaasa wetaasa olutu ne lufunirayo. Nga werabide nti omuntu etali nga mbuzi tali nga bisolo ekisolo kimala kusala ne bagamba nti kati bagenda kuleeta embizi erinyira eri yasaze kitegeeza nti weegirinyirira luba lubuto fe abantu tetulinda mukazi kusala yekasaba nga tali mu nsonga olina omwebakako nga bw'oyagala ate buli bw'omwebakako basente zinyingi nnyo ez'okukola ki ez'okufuna olubuto kati bw'oba toyagala lubuto ate ng'abakazi bamanyi bulungi nti bo abamu baagala nnyo okuzaala mbasereepa ng'olina okwefaako ng'omusajja nti kanyambale kondomu nti kabagende banteekemu akaweta obuta bw'abasajja buli bakasi bano ku nsigo kati amazzi tegajjaayo eno tegasala tebulinukira etagateekamu kaweta kubanga buli mwana aba tamwagala ate era tagalina ataagalina Kuna tagalina. Wakati kaka yina bata gasalide dala. Aba muteka kaka weta kubanga ti ayitirizo zala abana biyegana atenga ti obuvunanyizibwa. Amanyindi kati agenda kwega danganga shwadi lutoyi lubuto. Kwanga kuno mutayagala jjamba. Bata zimutuko bata mufulire yo factory. Ebega mu supply. Mukole mu supply nga kondo. Aha, nga kondo mwezi mutuka bulungi simanyi. Chegede bulungi. Naye nga lwaki baserebu tebagala kubanga balabirira abaana. Serebu tebaba na sente. Serebu tebaba na sente. Serebu kati omulabo ono mwana taira, yetaira mwana achali mutayimba. Asobola genda wali nagula ekikomanda n'akirya. Nibwa anatuuka mu baserebu nti akubye hit, aja kubata kisobola kiri. Atagenda kwa kituma gwe. Kati agenda kweteeka mu bulamu ave mbulo bulamu bwasobola. Agenda mu bulamu bwatasobola. Ave mu nyumba y'emitwalo 15 ayingire yana. Olusagala apartment. Ava okutambula yekka afune eggaali. Balyoke basiwukirawo. Kati eggaali eyo wafuna mukahiti. Basooka ne balya ne babeera happy batambula ne serebu. Enjala ne baluma ne basiwuka ne balya amayirungi. Ne biba nga balya nnyo amayirungi ebintu enjaga naye ng'ate emmere tebalya. Ng'ate olubuto baluwa bibi kikomando. Balya capati yaabo abayimbi. Jukira tajja ku pati ku programa nti nagende wali akube bloka. Yagende wali akuge boda boda tajja bikola. Kubanga serebu kati obulamu obwo abayingiddemu oluusi abata busobola kati ate n'abanga oluyimba lwakubete lumukakatako okufuna mirimu gya buli wiikendi kategedde ako n'abanga ennyingiza ye entono enfulumya nnene nga yageeteekako ekijja kuba kufumbirwa kunoonya abakazi balina ssente ate abakazi bo gye bali kubanga be babakwana ne mu inbox yagamba nze nkugyamu kakana nga afumbiddwa omusajja omukulu ng'agudde mu bufumbo omukazi yakubye oluyimba era byonna byakisiro byonna byonna byakisiro kazi ndabanga obuvunaanyizibwa ndaba ebyo tiyandi bigenze omusajja yakubye oluyimba ate naawe omuddemu mu luyimba kitegeeza mubanga abateesa
mfumu nere obuddu oya ekigede bulungi bwatayimba nga kola kya vice zino no yimba chabaje chetagisa lulimba na lulide jjo na lufunye jjo ne ndulirako fine nzo kubanga lulungi nyete chetagisa kolo kumumu ekitebwa cho ne audience audience sounds kula banga joker Mbuku ya wanga joka chichitofu. Ya zeku jasi kwa angala mauli. Hei, umanyi hiwa. Chupa demo yini. Chetukuli angakua demo kwaya yoneyone baya kanisa. Chetukuli angakua mkwaya ya somero. Wabulo liyama zeku kwa la chichamu. Hei, mtina wafudeyo zo yini. Oyini mbabichi. Bileke. Yes, bileke. Chileke chiteo. Musajda mkubi kwanga ya mkubi siza bigambo. Mkubi sa chigambo. Mkubi se... evidence yes ntindi rubutolo olweganyi oyagala ndije mu lwaki ndije beda ya kwecho beda ya kweyo line bali kumbe kutabi fo bya cha wakati kubanga kati misumali jebeji bali mukweyo kukunika che chiddako butambi tugenda kulaba butambi ndeke career ye eskadde wakati obaya achasobola kubanga standinga musically asobola wabata demo amanyi ni abakazi bayitiride yayitiriza nnyo ku concentrating nnyo mbi mu byalavu kusinga okuyimba n'oluyimba lwafulumizza era lweru tetulina nnyo makulu tetulina makulu nze lwamusizza lwamukakkanyiza okusinziira ku mutindo gwe ennyimba zazaayimba obulungi bwe ziriko n'eddoboozi lye tutandika okuyimba ebigambo ebyo kifayini muyimbi naye ebigambo ebiri mu luyimba tabikkanako teriyayi teriyi kubanga era n'abantu tebamuwagira bamuwulidde musageeza emirundi mingi ono obamwetana olwemwala eyo yasooka Vanessa asha complaining oli ya complaining oli tebali mu good life ono a complaining agatoga mono munnakulyako mitwe mikalu just Shira agashumba Rick Manman Rick Negrunedo lako checha kisizo lako lejo bazi bata busi mbala waliku la terrorizi mbela angabo vidaba Shira agashumba nebao Grunedo ya agamba wadi wa agala kumuta because bata dembu na abantu kumundu era nebamu gobe misindi la itaruna ya mwonyeza abu agamba mwabili banu bade andi ya tanku dolu talo chivangi mba wejane tanku ula na net neera bengonga yebase neera liko jiru makumuchira bengo we simu kirete ebeja kutwalagana so wajiita keza butamanyante kozeki choise nao Brunedu womanyante nno bayagala kumukazi ngashira ngai we kigambibwa yes wamwagalako nola banga ya moving on azemu bala ye mumuli aline bawe bive sigale uono lya benjo ingera ifu ya ekigendesa kumeza yoli kiki kiba kikyamu banga abatankuula kyebadde ayagala era kyekyo ndooza no music yamulemeredde ndooza noonya naye mawulire mu ngeri ng'eyo bwe kiri abayimbi balina engeri gye beesiriwazaamu gy'okuyimba ekugaana kolayo eggulire oba bbyo baddunji obeereko mu mawulire naye oluusi lirina gye likusuula ate lirikuba ekibu banga kyolumbi bali ate tetunabaga okulaba ku buvune bw'olina tulaba oli wamukubya kyoppa kyegere bulungi gwoyogera bwogezi musome wabadde ogenda kufa simanyi omukono okukoze kuta tolina kyotulaga wabula tulaga oli emimwa gyonna giwulubadde tasasobola nakuba kiisi buno obuwala obuzunguzungu bushiro baagala okukomba buli wamu kalinga nnyana kakomako ne mu nnyindo ennyindo zonna zonaona bazaabiza tebakyasobola mukuba kiisi takyasobola okomba emibwa okitegedde bulungi sooka omusango nadde Shira yenyigidde nnyo mu musaga bwezityo nyati Grunedi gw'osinga okunenya mukobwavu bwe bumutawaanya obwavu bwe bumusumbuwa ndavuga ml wange era Grunedi anti era bakazi ml ayinaka erimanyage nze mpa bwe namba ya motoka nkubulira amannya mweri bali bafumbira bufumbira yo bebafumbirwa bebo ezo ziba z'abakazi baba mwaddemu just bwe bamulangira suuna bebo nagambe buli muyimbi nene namba ina nechi ekibira chachi yakali baba bali mba bosho ina kubanya ati tulaganga kwa achi ani kati si chiche nange nyinza kugamanda zina moroka zana zaya wanga nyine zota ina na taina na bwezibunze kuzetu nige zimfurumi yake mkati agende kala achirime oba atememo kemiti wajoka kasiza
wajoka kasi za disiti chuna Ejaga obakali draga bilagala ee bilagala bimusumbu abayimbi ku 10 ku 10 balinga batana batakozesa bilagala lagala yes ku 10 balinga batano bokka abatakozesa bilagala lagala abasinga bona babikozesa ekyo kubiri shira kibakoze okuwamba omuku batambudde ne gulunedi nacho kichama ne polisi nyinyi mutakirizwa kole kichya badeko ibamu kakayogera kya Oli muri wa kabina chokamba oli yali na yeye amuri wakati ba yamuri kabina simbali bali mna ali ali siaga tale msega chogera ali msega kwa chicha tokirizibwa ne police tekirizibwa waliwo ebitongole ebiye ekireka ebikirizibwa kole echo kwanga bebe ino okwogeza ne gwo omuntu obuntu ejumole simu omujeke simu omwambye ke simu omwambudde omwambye omutunuza mu kamera muri kodinze omwogeze ebintu pompaka Sich tof. Ela na chonye chivu midi lana siku midi. Tebada mchivu. Nenga evisi ya gabio mwebili. Mwa yembi. Eee mwebili. Nenga sinyo kati. Yomu ya liya atanso bita ambuze nyo. Nenga kati sibi inji. Nenga atanso bita ambuze. Ah, shi kati goinzo. Chirikezo otowe gala kudamu kwa lana interview. Ah, gala nyani mbangambile. Nyanguwa no. Wanda bo inji. Tuli wabela mukomera tosora kwete gerera. Wae, Gamba kuti atunde mbizi zange nya. Oyina ko nebo kyasebola leo. Asikutia. Eyo kigambo kiba kinene. Simulabanga ko ola bena tulira ngambo. Tulira ngambo tubundi yali alebisa. Bundi alebisa. Ne teri yali achira beko ti uli alia. Ali nyeza wochogera bakwata tayi nabo juli. Tegedde. Yeah. Abayimbi bano AK47 mombera mwetu byafira. Moses Radio nabalala banja abambe talabye. Waluo onoraba daba kwa fumite chiso yes waluo onyali producer ba mwitangani dance kumapesa dance kumapesa nyiti bategera era nabo basigala bakola chi banga yo ni report tezifulumanga ni abayimbi benyine nyine basigadde bakola ibintu bikisiru e chupa e solo kwata wabi e solo yamukubye wano e solo mukubeli iso alabo musajja alabiko bulungi ngale kimani na de waluo yamuita koni Wabiru welisefu. Ate shahida abacha alimulika amulika bless. Amulikira. Agoba bugobi genda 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 genda. Kone kafuna ato musajja omulala. Omulala alikira. Nenga neka shahida nokaleka kalunji wansao. Boba kutebereza mu. Wansao kalunji. Ate kali mu lunya Rwanda lulita tawa ku munya Rwanda. Tawa ku munya Rwanda. Wansi kaleka kalunji bakakanira nyo godis plan bamugoba ka. Nika kati acha tabula lino ayogera ye kali ngamula lu bago bakene kene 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 yajanga ina sete tayina wali ne chikomi ali mukupu kumagira bantu ne bagoba nikate kawo mulala nako kali ngake kawasa ati kali namukuse kate kawo no kajja ono kajja ono kate andi sende zako na sende zako na nako kazimalira mwebyo nyamaje kujja ku Kenya bantu wake mwala aingiza sente nyingi yo mwala gola endorsement designer nyingi Niko wale uli de country na ini nyumba yu. Ilazi wala sacha. Tato hebi yali akaya nida. Gagamba teka uwebi tuwebi la vikako. Teka uwebi tuwebi la vikako. Chali kubenzi tato hebi jiamua. Bia muda uli benzi. Mie yu. Mugenja? Aba sacha baliwa neweru wabu na abona. Bakeiz. Keza abona abona. Bali weru wawu baba wasiza jala. Bala babu kaba vwe kampala ni wakende ila emamu Amerika. Baba wasiza. Ito maigwa alina yu. Aliku bufumbo bwe David mula kubaka wondo ka kubye Denisa yesalirawo kibachala babogere masende kansala oyo obufumbo bwali mu bumanyi ya Veno nga yamaze no kweyerusa alinga mukazi bo katongole omutongole omutongole naye bamwasa omuntu yekai kale meddwa bulaya lyo Ronald Mayinja yagenda mukadde ania namuwasa azimbi amataba yenabera omutakola aliyabuli mbere amataba gamuzi kalolo ni mainja azimba bukyabera mu Uganda sereza inanga muyimbi
Sete aina yeye mukazi yeye. Anti gambi tasobola bufumbo. Yali yekeka tasobola bufumbo. Agenze muka eche yagenze chikuba. Yali myaka nkaga. Myaka ajijawa nawe. Amanya gajjawo yorona dimayinja nawe. Kati Tamale Junior avaya agamba abantu bokusula motors. Muli ba attention seekers. Nebi tuye mukola siya ddala. Over the weekend yali ku live. Na agamba abantu nga bu Kenya. Temwina nyoche mugamba gwanga. Yes, ndaba biwo. Yabogera ku live mu weekend. Sabi ulira. Kati nze yavude ku chali okabirete. Anti abaisamu gayi mene fulu kigabi. Baboroga batakola. Batakola. Ati kati kandi kusula moto za temba sikola. Akugasemu. Atanya ndikusula moto zimba sikola. Nze ntunda mulo kanze bloga ekai kai no mulimu. Omu kwa bloga bayine emirimu yenze. Era sina bwe nsabiriza nti wewano nkola nyine motoka ezange sina emu sina motoka yange nyine motoka ezange kitegeeza ntunda bwe ngula ntunda bwe ngula okitegeeza bulungi kitegeeza nyine omulimu awo kamuzeemu nyine omulimu nkola nkolera kusula motozi nsubula motoka okitegeeza bulungi oyagamba nti sina mulimu nsobola okuwa tini yange nsula emotoka eziriko ebimu ka sibya kwesoma nti eno yange ha enya kubera manyago okitegeeza bulungi kyenvula bankugambe kweri emotoka gyongambe yani ya bulunedi nti jimpe namba yonze wano nkabere mu system kuwulira manya mweri emotoka zenvuga ziba manya gange nze bukenya nebisoma okitegeeza bulungi sisabiriza nyina omulimu ntunda motoka kati ebisigadde osobola okugatta naawe ddi otisizo simugana kwogera byayagala abantu bawe namba yisimu tugendera 0779 21 21 41 Bukenya Media. Until next time, bye bye.